President Museveni we yalangirira omugalo mwezi ogwokusatu yalangirira n'enteekateeka y'okugabira bannakampala ne wakisa emmere omuli akawunga omunnyo ebijanjaalo ate abakyala ab'embuto wamu n'abaana President n'alagira baweebwe n'amata. By confronting this disease with enlightened scientific-based actions, we shall defeat it as we did with Ebola 3 times, with Marburg, and with AIDS. President yategeeza nti disitulikiti ezigenda okusooka okufuna emmere eno kwaliko Kampala ne Wakiso olw'omuwendo gw'abantu omungi oguli mu disitulikiti zino. Naye the program gye twafuna baatugatta ku Kampala. Era mu meeting gye twatuulangamu nga tulaba kiri both Kampala and Wakiso. Era ekyasinga okutwewuunyisa tebaatuuka ku mmere ate ne twawulwa. Kubanga ffenga Wakiso nganze chairperson n'olukiiko lwange olwa task force twali tumaze okudrawing a program nga tulaze emmere waffe bwe beetuuse tugenda kukola tutya tuwawa surprise twalaba emmere nga ekintu ekyalina okusimbulira awamu ba concentrating a Kampala. Bwe baalangirira nti batandika okugaba emmere mu Wakiso olwo abatuuze mu disitulikiti eno ne batandika okwesunga okufuna ku mmere wabula ekyewuunyisa ku byalo 72 ebiri mu Wakiso baagabirako ebyalo bitono nnyo nga muno mwe mwali ekitundu ky'e Katooke, Nabweru, Namugongo, Kasangati ne Kasokoso ng'ebitundu ebirala emmere baakoma kugirengerera ku TV. I'm also counted among abantu abaali nange bambalira kubadde eyo ne tukukumpanya emmere. Kubanga nze mukulembeze wa disitulikiti baalo babuuza lwaki sigijjayo. So n'olwekyo wefuna omukisa kya dressing akyogera. Nsaba abali mu charge please emmere ne Wakiso mu kitundu. Tutuuseeko mu bitundu eby'enjawulo mu Wakiso ng'abantu ne gye buli eno bakyalindiridde emmere ya gavumenti. Twebuuza emmere eyo yalagawa. Baatulaga embalirira emmere baagigula balina okugitugabira n'emmere tetwagifuna. Covid mbutufu yatuyisizza bubi kubanga baba baffe baabasiba okukola nange kenyini kamakoga nali nkola bosi wange nange atodda olw'ensonga gy'oyitira mu kkoosi kola ki simanyi okusala sinaddayo ku mulimu. Gavumenti yali etusuubizza emmere yaatusuubiza teyali naye emmere baffe teyakola ki teyatuuka. LC yatuwandiika n'emmere teyatuuka fe twawandiikwa fenna twali kubataawandiika. Abatuuze bategeezezza nti bakyewuunya emmere nnyingi abantu gye baawaayo gye yalaga n'etamala Kampala ne Wakiso nga ne Pulezidenti yatuuka n'okuddiriza ku muggalo nga tebagirabyeko. Gavumenti teyina emmere gye yaweereza mu Wakiso okuleka bino obutere pasita bwe yagaba mu mana paaka gye baayita mbu nabo baagaba ne Sseninde akiikira naye n'agyeteekako ne yeefuula mbu naye bagabidde Wakiso. Tofio Chenge Mugabira n'abakyala wo Cheng Zone Nansana ategeezezza nti abantu abali kakiika kagaba emmere baakoma kuwandiika n'okubalagira kukunga abantu beekuumira awaka nga bwe bagamba nti obudde bwonna emmere jja kyokka tebaalina kye baalabako. Tetumanyi oba kawunga kaali ka yero oba ebijanjaalo byali bya green oba bya red tetwabiraba. Mugabira agamba nti asanze obuzibu bungi olw'ensonga nti baamulagira okuwandiika abatuuze okufuna emmere kyokka ne batagirabako ekiviiriddeko abantu bangi obutava wuwe nga bamusaba emmere buli lunaku. Naye tetwaddayo kulaba abantu abo ennamba zaasigalako era mwemutya bosobola okulaba nnamba ku mayumba gano gonna kuliko ennamba. Baabasuubuzi abakolera mu katale ka Wakiso Dale Market bagamba nti wadde bamala ekiseera nga basula mu katale olw'okugondera amateeka ga Pulezidenti kyokka tebaafuna ku mmere yonna era wano we basabidde Pulezidenti bwe wabeerawo omukisa gwonna ogw'okuddamu okugaba emmere gutandikire ku bo. Naffe ne tuba beetegefu nnyo ku kawunga ka Pulezidenti ne tukalinda ne tusigala nga twebuuza akawunga kajja kaakoma wa. Tetwalaba mmere yadde tekiina tetwala. Bwe gubanga mu Wakiso gwali gutyo olw'ekyali kitya abantu baafuna emmere nga bwe kyali kisuubirwa ebintu byonna ebyaleetebwa abazira kisa okudduukirira abantu mu Covid byalagawa. Ate kyewuunyisa nga ffe abatuuze wano e Kasengejje ddala wano e Bugembegembe tuliraanira ddala Wakiso edikoota naye twawuliranga buwulizi ku leediyo na ku TV nti emmere eze mu kitundu ky'ewaffe. Katugambe n'asa na municipality yonna wadde baakwatako akatono kubanga the biggest municipal council we have is Nansana tiyamatiya savini. Bw'otunuulira areas ez'ekyengera Nsangi ojja okwata e Bulenga
wakiso wonna tewalinyizibwa mmere kitegeeza wakiso district baba agaba ye nnyo in fact calculation yali ya 19% out of 100.